Eugene Danstan usuwanjala kwebaza okubanga okyatambula neno kubanga atambula n'okumanya kujjukiza State House and Corruption Unit kulwanyisa buli wanguzi na buli ake bw'olaba enyigira mu bikola ebyo bakubira essimu ey'obwereere bajja kugomba obwala mu muntu yenna eyeenyigira mu nkola eyo. Honorable Mbaraka Munyagondo zambadde nkumaliriza kwadde eddakiika emu n'ekitundu kubira ngende so mbadde mbategeeza kakati bw'omala ogamba nti zikyali mayor allegations nga bulamu baliwa ya president kakati the pre-trial rights omukulu zaddayogerako reign in then nti omuntu bw'atyo the presumption of innocence nti omuntu yenna gwe balowooza asiteebereza okubanga yazza omusango guba weeguli nga omusuubira ayina eddembe eddala alina okwenjoyinga mu eryo mwe muli right to bail ne katalina bwayinza gisaba kubanga ligale taliruzira mu mateeka tayinza kusaba bail ayina right to life enyengo ya 22 eddembe ery'obulamu ti omuntu alina okubeerawo nga mulamu. Twandisuubidde nti Dr. Besigye President Museveni nga wawulira nga alina obusungu yayagala amulabe nga amusiri oyo tebamulimisa actually mu prison kye bayita parties omuntu ali ku remand tabeera mu parties kubanga toli muki toli kakati kye twandisuubidde President Museveni ng'obusungu bwe bukyayongera nga bwalaze mu baluwa omwe ng'awulira akyayagala okubonereza Dr. Besigye yandimukutte n'amutwala mu ddwaliro erimu Dr. Besigye yali yeerondedde n'abeerayo nga seba yeetoolozaawo abasirikale ba mutabani be naye nga Besigye ajjanjabwa nga alina eddembe ly'obulamu naye ekumufuula ne muleeta Dr. Besigye ng'ali mu siripa ne mumuleeta ng'omulabira n'amaanyi tayina naye nga mumuleese kutulagako nti mumulaawe tumutuusiza wagonze tumugonzeza tumutuusiza ne mumuzaayo mba mutuyisiza bubi nga bannayuganda. Katono nnyo nze nayogedde neŋŋamba nti siwagira era njagala nnyo okulanga Dr. Besigye ali mu bulamu obweyagaza ne ffenna bannayuganda kyetusabira naye bw'obanga Dr. Besigye talidde yaganye okulya olw'ensonga ezakola ki zayina tolowoozaayo ne siripa ezo yaganye okwambala engatto ensonga za Dr. Besigye n'ebbaluwa ya Commander in Chief.